yego mubiri gwo nemere joria mugatale konfufu urali na bakazi bayo ntubakereketa ebintu ngabiringanga mukoka abayise ku maguru obakunikono ebisere ebisinga mugabatera kwata bachala babira bazadde olokuba embiri gyabwe gibajese era ngasinga kuba kwata ku lubuto mukwesika kuno omubiri guleeguuka negufuna enkoloboze era nga zino ziziyitibwa mugaba abasinga wabera bafunye embuto abasinga nga bagejja omubiri gutera okwesikamu mu luzungu kye bayita stretch marks mu luganda bakiyita mugaba amazima genyini senga tubaye tukozesa ekintu kino n'obwegendereza Abakugu mu kujjanjabisa obutonde Professor David Sali ne Dr. Sedin Senteza bagamba mugaba bw'aba ayitiridde alabisa bubi omuntu so ng'okumwegobako osobola okukozesa butaakoleddwa mu nnazi. Ekyewuunyisa nti ye bw'omukozesa ayingira mu sunabula tamasamasa ayobula bansigadde wayita eddakiika olya ng'okazi ate vitamini E ajudde alinakyo ali mu nnazi kati oba omuzzaawo sikinyo neddamu n'ekwata wadde oba ogejja oba gwe tofuna mugaba. Bagamba nti bw'okozesa butono oba muyite coconut oil azzaawo omubiri gwo nga bwe gwali olunoddamu okulabika obulungi. Jupiter oil oba ennazi yekyekola ezzaawo elasticity nti olususu olubadde lugaziye n'ofuna stretch marks oba n'ofuna mugaba bw'okozesa oil ava munazi atandika okukuliisa nazawo skin yo ne damu ne yekwata bulungi nnyo n'etalekawo na nkovu. Bongerako nti kirungi okumukozesanga ebizigo kuba agumya omubiri gwatangira n'okufuna enkanyanya nga ne mu baami abafuna ebisuko oluvannyuma lw'okumwa ebirevo abayamba. Enkanyanya tusobola kulwala nkanyanya yaba ensangi zino mugazi kyayagala okuba n'enkanyanya amanya nti musajja ajja kumulekawo bwemala okumwa ekirevu nze basajja banange bangagwe nga tolinga kikere olebirevulinga ebikeri bonebulobuli nalinga mukyalo wa asiramu sunasuna obwesula kokutya nti nange ekirevu ekyo kyakula bukadde naye omuntu abeera myaka emika osigako oyiro tosobola kuntuka. Mu baana Dr. Sedin Senteza agamba olw'ekiriisa kya vitamin E kisangibwa mu nnazi kiyamba okuwa omubiri ekirungo ekiyamba olusu okulwanyisa enkovu ate nga kitangira n'endwadde z'olususu. Engeri gye kiyingira mu lususu lwo kiyamba skin layers esatu okugenereetinga oxygen n'ofuna skin yo nga nnamu kubanga enkovu eno ebeera kungulu ku skin yo kati oba owesiga Jupiter oil oba ng'okozesa ennazi butava mu nnazi nti yaliiswa omubiri gwo okuva ku leeya esooka ey'okubiri n'ey'okusatu kati nekireetera enkovu eneebaddeze nga mu baana abato abafunye amabwa okubulira ddala mu skin yo ate okubutuka abantu baba tebalina vitamin E. Vitamin E yo eno avamu n'ab'omuyingizabuyingiza mubiri kati akuyambako n'ebyo bibala bibiki so kati oyiro ono tugenzeeko okukozesa ebintu eby'obutonde. Wetegereze kino waliwo enjawulo wakati w'ekinazi n'ennazi nga bino byawukanira ddala okugeza ebinazi bibeera bitono era byo bikulira mu kirimba so ng'ennazi ebeera nnene nga n'olwekyo olina okuba omwegendereza ng'ofuna butoyo yiga omubiri gwo n'emmere gy'olya mugatale konfuufu.